kugera ku nsonga ya mikebeji yagawa buli omu akola ekikye nze abaana mbadde mbateerayo ssente ez'okubategekera ebigezo by'okwegezaamu ebyo ngo bitadde ku bbali ate ye akolanga pulezidenti wa FUFA Justice Mugisha asabye abayizi ba siniya ey'omukaaga naddala bannabyamizannyo okunyiikirira nnyo okukola ebibuuzo bino bulungi kubanga omutendera guno guyamba nnyo abayizi bano so nga guyina kye guyambako ku abo abalina ekitone ate egyo diguri oba diploma emuyamba ebeera ng'ekintu ekyotandikirako ebitone eby'omwana aba alina ng'ebyemizannyo ng'ebyokwiruka ng'ebya debating biki ebyo byebireetera omwana kubeera successful era asabye abayizi okwekkiririzaamu nga kino kye kigenda okubayamba okukola obulungi ebibuuzo byabwe era ng'ono awagiddwa n'omukulu w'essomero lya Standard High School Zana Bena Mbabazi kwekkiririzaamu kulaba nti nze nsobola kukikora oli omulala akikoze nange nsobola kukikora singa omwana wena abeera n'eyo kwekkiririzaamu tasobola kufeiringa omulala ono okwogera bino abadde yeetaye kukusabira abaana b'essomero lya Standard High School Zana ng'okusaba kuno kukulembeddwamu Reverend James Kana. Akimu Sali, ne Robert Nsubuga, BBS Terefaina, akisigika.